Okumala obuli bw'enguzi mu ggwanga ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo bikunganidde ku katale ke wandegeya gyebasisinkanidde abasuubuzi okulongoosa akatale kaabwe. Abakulembeddwamu aba State House Anti-Corruption Unity, KCCA, woofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti n'abalala okulaba nga bamunyisa enjiri ey'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Corruption is not fought in State House alone, it is fought on the ground. It is fought when no more ordinary citizens participate with us to fight corruption. Omulamwa gubadde tulwanyisa obuli bw'enguzi kuba kitukakatako ffenna. Omulamwa gwa guno omwaka gubadde buvunaanyizibwa bwa bannansi okulwanyisa obuli bw'enguzi, era nga twegase ku ba traders be wandegeya market okulongoosa nabo okubalaga nti kisoboka okulwanyisa obuli bw'enguzi wonna w'oli, osobola otandikirawo okwelongoosa gwe ng'omuntu n'olongoosa ekitundu ky'omwobeera. Abantu ab'enjawulo beetabye mu kuyonja akatale era baliko bye boogedde ku birina okukolebwa. Minisitule ya gyende tuyambe ku mazzi agayingira mu katale, buli nkuba lwetonnya ganjala buli mwaliro ky'amazzi kye kisaasinze otukosa. Kino bakikoze nga beteekera okuza olunaku lw'okulwanyisa obulyake olukuzibwa mu nsi yonna buli nga mwenda omwezi ogwa December. Oluvannyuma abakulu okuva mu State House and Corruption Unity abakulembeddwa Natasha Mariamo basabye abasuubuzi bulijjo okulonkoma abo abeenyigidde mu mize gino. Obuvunaanyizibwa bwa buli muntu wonna w'oli, oba oli mu katale, oba oli mu ofiisi, oba oli ku kkubo, buvunaanyizibwabwo nga gwe Munnayuganda okulwanyisa kino ekirwadde eky'obuli bw'enguzi. Nti omukozi waffe yenna n'akusaba ssente, muloope eri buli gwe kikwatako, kabeere nze maneja nga nkusabye ssente, oba omukozi waffe yenna. Ekyo kye kigenda okutuyamba okubeera nga tugoba enguzi mu Uganda. Basoose kutuuza lukiiko n'abasuubuzi mu bakubaganyiza ebirowoozo okuli ebiruma abasuubuzi n'okulaba bwe bayinza okukolera wamu okulwanyisa obulyake. When you don't participate and do your work fully and you fall into problems. Tunuulira embalirira y'eggwanga ebitundu nkaaga tubiteeka ku procurement. Enguzi bangi baagala okugiyisa ewali ssente ezo. Kale nno kwe kukolagana n'aba State House Anti-Corruption Unit, aba IGG, Financial Intelligence Authority, Leadership Court Tribunal, nammwe tusobole okulwanyisa enguzi eyo. Ronald Kasasa yakusakidde gure ino.